darling kansubire nti gye muli ng'ate muli bulungi nange gye ndi sirina buzibu munnange tukomyewo nno ne ka part 10 aka Nazina Step sister ne step mother wange abawuliriza mwenna mbatumidde baagala nnyo mukwano nga waakatweyungako nga waakalaba eno video bannaye bu parts bonna gye buli ku eno channel okuva ku ka part 1 mpaka ku kano akafundikira story yaffe eno. Part 9 twakomye nga Shakira amugamba nti waliyo engeri y'okukikola kino ekintu ky'okugyamu olubuto luno nga tetugenze mu ddwaliro ng'ate tetwonoonye ssente. Avajjo wano abagamba bannange nze kyayogerako nkitegeera mukwano ekintu ekyo kiri risiki si kyakuzannyirako bwe mba mwagala okuggyamu luno olubuto nze ngamba mwandigenze mu ddwaliro kati singa tugenda mu ddwaliro ne tulwayo mami n'akomawo nga tetuliiwo n'atatusangawo nze bwentyo bwe naddamu Jowani munnange nga Shakira atubuulira engeri y'okukikola kino nga tukozesezza amajaani era yawongerako n'agamba nti waliwo abawala babiri ku ssomero baali bakikozeeko ate ne kibeera successful. Jowani yasiriikirira bw'ati ng'atidde. Shakira, are you ready? Kino ekintu tugende maaso nga tukikola bwentyo namubuuza n'angamba nti gwa osalawo ky'ongamba kyonna kye tuba tugenda okukola. Navajjo wano addamu atugamba nti bannange nze nteesa omwana ono mutwale mu ddwaliro temukikolera waka kyenva muboggolera ne mugamba owaayi wampadde ssente ez'omutwala mu ddwaliro. Bannange yasirika ebigambo ne bimugwako kati Vivian mami agenda komawo essaawa zonna mbadde nkusaba obeere strong tolaga sayini yonna fuba okulaba bambi nga weewala okumulaga sayini genda kuba bagumiikiriza kino ekintu tukikole enkya ku makya bwentyo bwe nagamba Shakira bannange nga buli ddakiika 4 Shakira asesema. Jowani yawulira nga muswazizza bwe namuboggoledde era bw'atyo yafuluma ruumu n'atulekamu nze babiri ne Shakira bannange mu buzibu obuyitirivu ebiseera ebisinga bwe tujjukirira Katonda era bwentyo nagolola emikono gyange n'engiteeka ku Shakira ne musabira ne ngamba nti Mukama bambi tusonyiwe nze ne Shakira kyonna kye tukoze ne twakola ne kye tugenda okukola mu busiru ne mu butamanya tuyambe bambi kino ekintu tukiyitemu kibeere successful tuleme kufuna buzibu bwonna. Okumaliriza okusaba kuno Shakira yali atandise okunsaba jaketi ey'okubiri nti awulira empewo bwentyo nagenda mu ruumu yange n'enjigyayo ki jaketi n'enkimuwa n'akyongera ku jaketi already gye yali ayambadde era ne yeebikka ne blanketi ng'akyakaaba nti awulira empewo. Bannange twayogerangayo kimu bibiri ng'omwana asesema but after a few minutes bambi yakkakana ne yeebaka bwentyo namugumya ne munywegera ne mugamba nti tugenda kiyitamu era tugenda kimaliriza bulungi. Nenfuluma ruumu ne ngenda mu sitting room ate gye nasangira Jowani ng'atudde naye bannange sitaana alina effujjo ndi sure Jowani yakikola intentionally. Bannange yali ayambadde akateeteeyi nga kampi nga konna kamulaga ebisambi ng'atudde ng'asazeeko ng'alina leesu ng'agitegesa nga yakugyesiba singa mami aba akomyewo kyova olaba ngamba nti yakikola akigenderedde. Ntyo nayolekera waatudde n'entuula besides her ne mugamba munnange nsonyiwa okuboggolera n'angamba nedda tofaayo nkimanyi nti tuli mu kaseera kakatyabaga ffenna tubadde tetukyalina bigambo byakwogera nga buli omu bimuweddeko bino abyogera ng'ataddeko akamwenyumwenyu ku matama. Ntyo nange ne neegumya ne ngamba nti kansabe bannange buli kimu kitambule bulungi enkya bambi kankusabe owumuze ebirowoozo byo noonyayo ekintu kyonna ekisobola okukukaaminga down. Jowani bino yabiŋŋamba abyogera nga ntunuulidde directly mu feesi yange ne mugamba nti ky'ogamba ngende mu ruumu yange olwo mpummule neebake n'angamba kyonna ky'osuubira nga kiyinza okurelaxinga mind yo. Bannange ebikolwa byogera okusinga ebigambo ng'omuzungu bw'akyogera actions really speak louder than words. Jowani bw'atyo yaleeta ebigere bye n'abiteeka kumpi n'ebyange n'asika ensingo yange agiteeke kumpi ne feesi ye naye Jowani again bino by'otandise okunkola obwongo bwange si butere
butereevu sisuubira nti biyinza okunnyamba. Kyava nziramu n'aŋŋamba nti nze nkugambye tolowooza ku kuzina, just relaxinga obwongo bwo oba weebake wumula. Bino yabyogera nga ye asituka era bw'atyo yansindika ne ngalamira ku mukono gwa sofa kuba ku sofa hando oba nkyogedde bulungi naye mukitegedde. Najja ssebo nanneebakako n'atandika okunywegera. Wallahi Joan yakozesa obwongo bwange okuba nga si butereevu bulungi okwekkusa era nali simanyi kigenda mu maaso okubagamba amazima. Nalinga aloota nga ninga alaba Shakira atudde mu ntebe alaba buli kimu ekigenda mu maaso. Nange nze obwongo bwange bwali tebuliiwo ne bye nali nkola nali sibitegeera, nalinga nzootowadde. Naye omuwala ono ye yali ategeera kyakola era bw'atyo yakka wansi n'asika kishooti kyange n'akinjijamu n'akwata omukira gwange n'atandika oguweeweeta before nga tannaba gutteeka mu kamwa kutandika gunuuna. Bino byonna yabikola ng'alagira ddala nti yali yeetaagira ddala omukira gwange nga yali yaguyaayaanira dda. Bannange omwana yanuuna omukira gwange nagenda okulaba ssebo nga guyima nange ne ntandika okunyumirwa. Maliriza ate n'agukwata mu ngalo n'atandika oguweeweeta, jjukira kuliko amalusu ge, ate n'adda n'annywegera. Natandika okuwulira nga ndi mu mmuudu. Kyenva nkyusa Joan ne mwebasa mu ntebe ne mugendako waggulu ne ntandika okumuweeweeta amabeere. Ebintu ebimu tubikola nga tetuli mu minds zaffe. Ndabika nina okusetolinga minds zange kati for sure. Ebyo nabyegamba eno Joan bwe mukolako emikolo era bwe ntyo akateeteeyi ke nakambusa ne nteeka omukono gwange ku mmanaye eno ne ntandika omunywegera. Okukolola kwa Shakira kwe kwazuukusa obwongo bwange. Nali nina mu bwangu okustopinga ebikisiru bye nali ntandise okukola. Bwento nadduka mu ruumu ya Shakira nasanga bannange omuwala atandise kusesema busaayi. Bannange namutuukako omutima gwange ne gutandika okuba emirundi 6 mu katikitiki. Bwento nayita Joan ajja alabe ekigenda mu maaso. Musaayi kino ki ekigenda mu maaso? Kino nga sikiwulirangako era sikirabangako mu sayini y'ab'embuto. Joan bw'atyo nga naye atidde. Bannange Shakira tubuulire ki ekigenda mu maaso, owulira otya? Bwento nange nabuuza Shakira. Shakira yasaba okwogera nange nga tuli fekka era n'asaba Joan atulekemu. Joan bw'atyo yafuluma. Shakira bw'atyo yeekakaba n'atuula ku buliri. Ne mubuuza mbuulira bambi ki ekigenda mu maaso? Nga ntidde nnyo sibitegeera. Nange Shakira otandise okuntiisa, you're scaring me. Afa Shakira aŋŋamba nti olunaku lwe wammaliramu nakuwulira ng'ommaliramu era nalaba reaction yo. Nakulaba ng'otidde wali otya kunfunisa lubuto oba wakigola okigenderedde. Nenva mugamba bannange yali accident saakintendinga. Nange nawulira amazzi nga gazze nagenda okudda engulu nga nkakuyiyeemu. Naŋŋamba kati kikino ekintu kye nakola. Atya mami okundaba n'anotisinga nti nkyuse. Ova olaba nze nasala amagezi ne ntandikirawo ku supiidi ne mubuuza kutandikira ku supiidi kiki wakola? Naŋŋamba nti natandika okunywa amajaani amangi immediately wakayita ennaku 2 ng'ommaliddemu. Ne mugamba what? Watandika okikola nga toŋŋambye? Naŋŋamba ye nze mbadde nywa amajaani mayitirivu emisana n'ekiro buli lunaku kubanga kano ka method mbadde nga nkamanyi ng'abaana bakoogera ku ssomero. Ne mugamba kati ki ekyatuukawo ng'otandise okunywa amajaani? Naŋŋamba nti natandika okufulumya omusaayi. Ova olaba nga bwagamba nti tetuddamu kusomera mu ruumu yaffe bedrooms n'ogamba tusomerenga mu sitting room. Idea eyo nagigula nga njagala ka privacy era neesibiranga mu ruumu yange nga nfuka musaayi wiiki ewedde yonna. Omusaayi nfulumizza mungi naye mbadde nzanyira buli omu nga muzanyira ku bwongo nga nkirininga ruumu yange nga saagala muntu yenna afulabe ku kasaayi konna. Ne maama wange yennyini
kubanga ye bwe yandindabye yandintegeereddewo nti waliwo ekitali kituufu ku bulamu bwange. Omanyi oyo yeefuula ategeere nnyo. Nange nze neeyongera okutya. Kyenva mubuuza kati ki ekikutuusizza ku eno condition gy'olimu? Ki ekisinga okkuluma? Kubanga weeks 2 obadde toli mu mbeera bw'eti. Nakyava ngamba nti mpulira ng'olubuto lunnuma nnyo. Mpulira n'akasolo kannuma nnyo obulumi bw'amaanyi. Maziga go gaali gamuyitamu nga mayitirivu. Kyenva musaba abeere strong. Ne mugamba nti obudde bugenda ate mami ali kumpi komawo. Kyenkusaba nti fuba okulaba ng'osobola okwokontrolinga. Enkya ku makya tugende tulabe omusawo ne mami. Omuwala ng'amaziga gamuyitamu nange bwe ntyo amaziga gaatandika okumpitamu. Nankakasa nangamba ngenda kutrayinga. Mami bw'akomawo nga neebase tagenda kumanya kigenda mu maaso. Naye obuzibu kwe kukomawo nansanga ng'otulo tetunnantwala ng'ate obulumi buno sisobola kupretendinga ne bw'aba nga waali era ajja kimanya nti waliwo ekitagenda mu maaso mu bulamu bwange nga kituufu. Omukazi oyo mugezigezi era ntegeera bwe mba siri fayini. Tuba tukyali awo nga Shakira amaziga gamuyitamu nga n'obulumi bwalimu yenyoola Joan najja n'akonkona ku luggi. Bannange emmotoka ya mami eri ku geeti akomyewo. Bannange omutima gwatandika okkubira mu manege. Kwano genda mu ruumu yo nze ngenda pretendinga nti neebase kubanga amaaso gange gonna ga reeti. Bw'anandaba ajja kumanya nti mbadde nkaaba atandika okumbuuza ebibuuzo. Bwe ntyo nagenda nze natuula mu sitting room ne nteekako channel ya movies. Shakira yaggyako amataala n'atandika okukola ka pretense k'okwebaka. Joan kyenva musaba agende asooka ayogere ne mami amunyumize ebiboozi nga Shakira bw'afuna ku tulo. Namuwala Joan yayina ebigambo. Mami yayingira mu nnyumba nga wayise eddakiika 4 ng'omuwala akyamunyumiza ebiboozi ebweru eyo. Pulaani yakola bwe ntyo era bwe yatuuka mu ddiiro nange nalina okumutwala ku budde nti at least asange nga muwala bwe yeebase. Jjukira nze nali mu sitting room ate Joan bw'amala omuggulira agenda straight mu ruumu ye kwebaka. Kati awo ruumu eba yange na step mother ffe tubeeramu tewabeerawo atulaba. Era bwe ntyo namugamba kulikayo mami. Nangamba leero nlaba nkusanze okyatunula ki ekigenda mu maaso oli bulungi? Ne mugamba ye just njagadde kutuulako muno ndabe ku movie. Kyava ngamba nti kitegeeza movie enyuma. Ne mugamba nedda tenyuma naye mbadde nkulowoozaako nga nkusubwa era kyekinduisiza wano nga njagala kulabako n'olubuto. Omwana ali atya munda muli? Bino mbyogerera mu katooni katono. Nangamba naye mwana gwe oyo an amazing boy. Wow. Yabyogera era bw'atyo najja nampa akafumito. Naye tofaayo nze ndi mukazi mukulu ate w'amaanyi. Kino nsobola okihandolinga naye just mbadde nange nkumiisinga. Abyogera akyali mu kafumito kange bwe ntyo namunyweza ne ntandika omuweeweeta mu mugongo mpola mpola. Bamugamba nange mbadde nkumiisinga era olunaku lwa leero njagala kwebaka besides you. Wow. Kati tukole buli kimu babiri. Tulye babiri, tunaabe babiri, then twebake babiri. Ne mugamba ekyo nno kigenda kola. Ngenda kukyenjoyinga, ngenda kukinyumirwa. Nambuuza kati tukole ki ekisooka? Ne mugamba nze mbadde nteesa. Tulye babiri, tumale okulya, then tugende mu room waggulu fembi babiri. Then kiba kitegeeza nti tetugenda kudda mu sitting room. Nangamba ekyo nno kiba kigenda kola gwasinga. Manya nti bwe namugamba nti kankusaavinge ajja kukemebwa agenda alabe muwala we waggulu. Kyenva mugamba nti twesaavinge babiri era twesaavinga babiri ne tulya babiri. Intention yali ya butagenda mu ruumu ya muwala we era kyakola. Bwe ntyo namukwata
omukono n'ajjako amataala tutyo ne tukuuma mpaka mu kisenge kye era tweyambula ne tugenda mu kunaaba nga bwankuuta nange bwe mukuuta. Yatuuka okuuta embolo bannange omukazi n'aŋŋamba kati eno embolo ngenda gikirininga n'omumwa gwange. Yasooka kuyiwako mazzi n'atandika oguweeweeta. Abawoza nti tosobola kuyima ng'amazzi gayiriddwa ku mbolo tebamanyi kye boogerako. Yakutamiriza n'ateeka embolo yange mu kamwa ke n'atandika okuginuuna. Bannange yatandika olubira mu kamwa ke, naye mwana gwe oli mwana wa ntiisa, ssebo olina embolo ekyasinza okuba ey'amaanyi. Ze nali ndabye. Bannange oyinza okugamba embolo ya musajja mukulu. Yabyogera bino nga wagikomba, yagikomba nno okumala akabanga. Bannange omukira gwange tegumanyi bizibu bya muntu, gwatandika okwagala okuzina era bwe ntyo namusitusa ne nteeka sabbuuni ku mabeere ge ne mugenda emabega ne ntandika ogaweeweeta mpola mpola. Waaw, gaali gaseerera ng'ate gagunda. Bwe ntyo naganyiga gently era omukono gwange ogwokubiri ne gugenda wansi mu manaye ne ntandika nayo giweeweeta nga bwe nnyiga ku mabeere. Ye yayisa omukono gwe emabega bw'ati n'akwata omukira gwange naye n'atandika oguweeweeta mpola mpola nga nange eno bwe mpweweeta emanaye nga bwe nnyiga n'amabeere naye nga bw'aweeweeta omukira gwange. Bannange twamala ne tugenda mu buliri. Yali ayagala nnyo okwata omukira gwange taguta era bwe gutyo yagukwata n'antwala mpaka bwe nali nina okumuzinira. Namuzina era ne mumaliramu omulundi omulala. Yali so surprised okulaba ng'ate njagala ne ka second round era bwe ntyo nako nakamuzina. Bannange omukazi yamala amazzi amayitirivu ng'alinga taapu. Leta twasaba n'ateeka okugulu kwe n'akunteekako n'annyweza era twasula ffenna tuweekutte. Essaawa yanzuukusa 12 ngende mu ruumu yange era bwe ntyo nagenda ne yeetegeka n'anywa breakfast n'ajja mu ruumu yange n'aŋŋamba nti ku ssaawa 8 ajja kuba akomawo ewaka. Nange bwe ntyo nadduka mu ruumu ya Shakira ku ssaawa 2 ne mutwalira ekyokulya musaba yeetegeke tulekere eddwaliro. Sibarwise eyo twatuuka ku ddwaliro ku ssaawa 3:15. Shakira yalabika ng'ali nomo naye yagendanga ng'amba nti awulira obulumi mu manaye. Twatuuka ku reception ne tubabuulira obuzibu bwaffe ne batugamba nti Dr. Mark atuuka ku ssaawa 4 era yakola ku nsonga z'ensigo. Saatawana kubuuza nti ate ssaawa mmeka kubanga natunula ku ssaawa nga wabulayo eddakiika 3 ziwere ssaawa 4. Kyali kitegeeza twali tulina mulinda just obutikitiki butono era munnange bigenda okuwera ssaawa 4 n'eddakiika 3 nga Dr. Mark atuuse. Twamulindamu eddakiika endala 3 mbu yeetegeke atuule mu ofiisi ye era baali bamugambye ku nsonga zaffe. Bwe yasetolinga bw'atyo n'atuyita kyava atukambuwalira n'aŋŋamba mumbuulire buli kimu. I mean buli kimu, sitoole yonna. Dr. Mark yali musajja muzibuzibu ng'ali taafu. Tewali nsonga bwe nali nina kugambira step mother mu mboozi oba kunnyonnyola n'enteekamu ekigambo step mother mu explanation. Namugamba nti ono gw'olaba step sister wange naye sitaani yatukema era bwe tutyo ne tugwa mu mukwano. Ate engeri gye tusiibawo babiri ne tuba ate nga tweyagala so twatandika okwezina. Mwezina? So mwezinidde ebbanga ki? Dr. Mark nga yabuuza. Dokita twezinidde ebbanga ddene era emirundi mingi. Ndowooza okuva weeks 2 emabega tubadde twezina. Kati wakamumaliramu emirundi emeka? Omusawo nga yabuuza. Dokita omulundi gumu nakamumaliramu omulundi gumu bwe twezina omulundi okusembayo simanyi nange engeri gye nasobwa ne nnyumirwa nnyo ne muyiwamu. Bino byonna mbyogera nze nannatidde dda. So kyekyo kyokka omusajja yali alina tough face naye alabika aweza embeera ze bwatyo bwe yali omusawo ono. Nedda dokita, okay, si kyokyo kyokka ku saidi yange. Yesterday step sister yaŋŋambye gwe Shakira
mbuulira buli kimu ekyagenze mu maaso, ki ekirala kye mwakoze, akyukira Shakira. Jjukira baali bamuwadde foomuzi zaffe, embwa zaali zaatuggyako emitwalo 10 mu consultation fee, kati yali amanyi amannya gaffe. Munnange Shakira n'anyumya sitoole ye nga bwe yatandika okunywa amajaani amangi, nga bw'abadde afulumya omusaayi, nga bw'abadde afuka omusaayi, nga bw'alina obulumi obungi mu mana, byonna abinnyonnyola Dr. Mark. Ava Dr. Mark yeesikamu n'agamba bannange, mwana gwo obadde oyagala kwekola ki? Kale mwesabire nga bwe mbatwala mu laboratory. Dr. Mark bw'atyo bwe yagamba, and mwenna musooke mugende mu blood test nga sinnaba kutandika laboratory sessions. Omutima gwange awe gutandika okuddamu era okuba omulundi omulala, bwe najjukira okuzina nga siina kantu kapiira kentaddeko, bwe nazinira step mother, zino memories zonna zaatandika okukomawo, omutima bannange ne gutandika okwokyerera. Ate ye Shakira nga yatidde dda, ate yandeetera okubeera so emotional, kubanga ate ye yatandika kaaba bukaabi. Kyava aleekaana n'agamba musawo, emanezeemu okunnuma, ate peyini y'amaanyi, musawo nfa. Nga bw'akaaba amaaso gange gakyuka red, omutima bwe gukuba nnyo. Shakira yava mu ntebe n'agwa wansi n'atandika okuloolinga nga bw'akaaba obulumi. Bwentyo nange natandika okukaaba, temwekaabiza wano, mujje tugende mu blood test. Ogusawo nno nga bwe gweyogeza, neetika Shakira wange ne muyamba ne tugenda mu test room. Blood samples zaffe baazitwala. Leeta Shakira baamutwala mu scan room, bambi kakazi kalwayo. Issue y'okujjukira Mukama mu kaseera akazigizigi bannange kituufu. Ntyo nze nasigala mu room ya dokita nga bwe nkaaba ng'eno bwe nsaba, Mukama taasa, ndi mudduwo nange. Bambi Kashakira tokalumya nnyo bw'otyo, at least pain kegende nze zije kunze, nze musobya, akaana kano kali innocent. Nkaaba bwe nsaba bannange, dokita yakomawo mu ddakiika nga 46 nga talina Shakira. Enva mubuuza, dokita Shakira aliwa? Bannange omusawo yantunuulira ne feesi ekanga nga yenna tanziramu. Bannange musawo, Shakira aliwa? Nenziramu nembuuza, nkyava nziramu naŋŋamba bazadde bammwe balina okujja wano mu supiidi. Namubuuza ki ekigenza mu maaso, so kundage Shakira bw'ali. Nambibuuza ndi curious, sibitegeera. Omusawo nga ye insistinga, kubira bazadde bo bajje wano. Bannange nali nina okuhambulinga myself, okukkakkana ng'eno amaziga gabwe gampitamu, ne ŋŋamba dokita nkwegayiridde, at least ndeka nzikiriza nkuba eriiso ku sisita wange, ali bulungi. Naŋŋamba eno serious issue. Asoose kubuuza bazadde bo we bali oba kubagamba bajje wano nga mmanyi nti kagenda kuba kantu kakuggyamu lubuto nga kangu, naye nkiraba nti kintu kiri serious ate nga kigenda kwetaaga ssente mpitirivu. Kyenva mugamba nti ssente mmeka? Mbuulira toto. Bambi Shakira ali bulungi? Bambi mbuulira. Naŋŋamba kubira bazadde bo ate bagambe nti muwala waabwe agenda kuba agibwa wano atwalibwe mu ddwaliro eddene erya KIU. It is only there nti asobola okufuna treatment emusaanira. Dokita yabyogera. Ne mubuuza dokita, mbuulira bambi ekituufu, muganda wange abadde ki? Abadde lubuto ki ekigenda mu maaso? Bannange gayi yannyonnyola ebintu nga nze bingera kunconfusinga, ebintu nga bya sayansi n'amannya sikyagajjukira nga sibitegeera. Naŋŋamba nti naye ekisinga omukulu, kino kyaleeteddwa okuba nga yaggyeemu olubuto ne lugaana. Yanywedde amajaani mangi ne kibaako engeri gye kikosa omusaayi okutambula. Kati omwana abadde afoomingibwa mu lubuto yalemeseddwa okufoomingibwa olw'amajaani n'omusaayi engeri gye bitambula. Ebintu bingi bye yannyonnyola, naye gwe ky'oba omanya nti olubuto lwafeeringa okuvaamu ne kidamaginga ebintu bingi munda. Bannange nabadde mmanyi nti paati eno egenda
kapaati 10 kagenda kuba kampimpi naye ke kano tuli mu ddakiika 24 naye ate tekanaggwa bikyali bingi ngamba nti munansonyiwa akakomi wano kali ngenda kateekayo enkya kajja kuba kampimpi kubanga kayinza okuba kaddakiika nga 15 munzikirize ngome wano otulo tunnuma Omukama abankuumire abakalabye ne batuuka eno si byangu twatandika eri nga tuli mu masanyu naye kati tuli mu maziga awo mwenna abakalabye ne bakakomya eno ku ddakiika 2 n'ezigwamu Omukama abampeere omukisa